Uganda entiisa nyingi nnyo message gye nfunye siyinza kugiwakanira. Message eno Muwanga Kivumbi mufu bamukuba ne bamumenya embiriizi ne bamukasuka nga bw'okwata omwana ng'omusuba bw'oti ne bamusuba ne bamukasuka n'agenda munaakuba waakawanga okuva olwo lonna taddanga ngolombwe eggulo n'alaajana n'ekiro kino n'alaajana mbu ng'ayiritira nnyo nga beefiirayo nga tebeefiirayo bagenze okuggulawo olwalira nga Muwanga Kivumbi mufu. Muwanga Kivumbi mufu banange, Muwanga Kivumbi mufu banange abasajja. Muwanga Kivumbi mufu banange, tuwakana nga sigwa omulina, tuwakana nga tumanjali banange, waliwo antakusizana nga Muwanga Kivumbi yakuba wakawanga konna. Muwanga Kivumbi mufu. Butereevu oli ku mukutu gwa Uganda One Media nga kwensinzidde okubanga nkutuusaako amawulire mu bujjuvu. Kakati ampuliriza embeera bwetyo eyongedde okutabuka naddala mu ggwanga erya Uganda. Ampuliriza disclaimer akatambi kowulidde awo ng'omukyala agenda mu maaso n'okubanga ayaziirana. Ampuliriza akatambi ako katuufu kaalikoodingiddwa wabula ebigambo ebyakwogeddwamu ebigambo si bituufu. Kakati ampuliriza nga nsinzira ku lipooti gye ngenda okusomera His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu bw'atyo gy'ageze mu maaso n'okubanga ate asindika. Kakati byonna ngenda kubanga mbikusomera ebikwata ku mubaka Honorable Muhammad Muwanga Kivumbi n'embeera gy'alimu we twogerera bino. Honorable Muwanga Kivumbi ampuliriza yawambibwanga ennaku z'omwezi 9 omwezi ogwa July gwennyini gwe tulimu, omwaka guno gwennyini gwe tulimu 2026. Mbagirawo ampuliriza nga yakaweebwa bail okuva ew'omulamuzi. Enkeera bwalwo yali ava wali mu bitundu by'e Butambala. Honorable Muwanga Kivumbi n'awambibwa awali mu bitundu by'Empigi in a midnight ng'ensi yonna eraba. Ampuliriza ebimu ku birowoozebwa oba ku bigambibwa okuba nti Honorable Muwanga Kivumbi oba oliawo bye byamuviirako ebitukula makayi byazaalira ku nsiko. Ampuliriza kakati byensoose okuleetera osobola okutegeera ensonga eno oba oliawo evaawa. N'oluvannyuma ngenda kukomawo nkwe updates omukutu ogwa DW Africa. Ampuliriza omukutu guno gw'operatingira mu ggwanga erya United Kingdoms nalwo gugenze maaso n'okuba nga guwandiika ku nsonga eno. His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu nkugambye nti naye we twogerera amaze okusindika ripooti gye ngenda okusomera n'abantu bangi. Ekitongole ekya Uganda Law Society nakyo kisindise ripooti. Akakiiko aka Uganda Human Rights Commission akakavaamu omukyala Wangadya akasindise ripooti gye tutamanya ani agisindise. Mu bufunze ampuliriza gavumenti eteereddwa ku nninga akazitoka eriko okulaba nga eproducinga omubaka Honorable Muhammad Muwanga Kivumbi. Ampuliriza akongedde gizitoowerera omusajja mukulu Joel Ssennyonyi leader of opposition naye mu parliament wenjogera bino nga naye tabali bulungi. Katono nnyo katusooke tutandikire wano ate n'oluvannyuma nkomewo tweyongereyo. Ssennyonyi wokutewe watuufu todiriza nati people power eno okutandika n'olunaku lwokutaano ngenda kuwumulamu ennaku 2 zokka okutandika ne baraza nzija kwendikota betujja kwenup nze ngaikuja pulezidenti wa Buganda tugenda kubatandikako.
mugambe lwojja mubantu be bazaala nga Katonda yabayiwako amafuta gamuwanga kivumbi n'oleeta emikisa emibi Mungu akuwa ebibonerezo 10 times. Mukama Katonda amuwa ebibonerezo mumeka? Oyo omukyalo seweno wano yakozesa ssente za palamenti n'atwala bamaseeka kukumula n'abatwala e Makka ng'abagamba kintu kimu bemudde eyo bonna bali balowooza nti bwe siba MP nga sisira mu palamenti siriwa ddala ati ndiwa nnyo omanyikirizako mukomera ne Nabbi Yusufu ne Mandela ne Martin Luther King n'abalala bonna bateekebwako. Sirina kyensobola kubawa, sirina kyensobola kubasasula. Amazima mundaze kinabakolamu omulimu ne musigala nga mukola ki nga muzagala. Kyensobola okubasasula mukimanyi kulwanyisa abantu wa sipiri ate kati baali bana. Mubamanyi ababadde boonoona eggwanga lino baali bana nga babulire. Omu bamuyita Triple A Anita Mongo, Mungu yamukubisiza laddu n'emukuba wetuna gweri oyo yabadde. Omulala yali mukyala w'omukulu oyo yeerabira obulamu bw'ensi eno bwa kiseera naye banaotalina okwemulamuza nga baagala okutukuba amasasi. Kakati olulweddo nawulira eno Bosi Museveni nga naye eddoboozi terikyavaayo neŋŋamba Allahu Akbar, Mungu wa buki. Kati mumanyi asigadde, mumanyi asigadde eryo tabani lye omanyi mbadde mumuyitani oyo naye ate Mungu naye yamugeredde. Mwakola okubala kwengenda okumaliza, mwakola okubala mwakola okubala. NRM yenkanankana corruption buba buli bwaki. Kakati NRM nezaala omwana naye ng'avudde mwana wa kulya nguzi bamuyita PLU mukubala ogira negative mukiregedde n'obazaamu negative ofuna positive. Buli lwodira corruption alwanyise corruption ofuna muwa corruption. Tokwata NRM ali corrupt n'okwata PLU oba muhoozi ayagala nya accountability. Tumuwulire sente z'okozesa okuddukanya PLU ozijjawo. Tumuwulire oba tomenya ssemateeka wa Uganda gwe muhoozi kayina Uganda okuba nga wetaba mu buki mu byobufuzi. Tumuwulire nga muhoozi kayina Uganda kyolwanyisa engozi wajja otya okubeera nga gwe kamanda w'amagye nga naawe tolina lutalo lwe walwanako bwe wagenda e Congo wali twice w'omusajja abajasi okwe baafa nga bakuuma bukuumi tolina lutalo lwe wagenda wafa. People power. Abankuba abasaswali be bannemerera basobola n'okunzita naye ne bamunanzita. Olaba ekiri wano bonna ba myaka mito, mwenna muli ba myaka miki? Muzaale abaana nga mukyali, muzaale bangi, mulemereko. Buli lwosigala mu lutalo obeera muwanguzi, buli lwosigala mu lutalo obeera muki? Mwe temulina okukola temufaayo ntalo mmeka ze bawawangudde, mwe musigale nga mukola ki? Nga mulwana. Bwe muba nga mulwana, victory is just next step. Butereevu ampuliriza ebyowulidde byali bigambo by'omubaka Muhammad Muwanga Kivumbi mbagirawo nga kyakajje ateebwa ekkooti ku kakalu ak'emiliyoni 10 ezaali ez'obuliwo. Kakati ampuliriza eyo y'emu ku speech ezirowoozebwa era ezigambibwa nti oba oliawo ze zaamuzaalira emiwunyo. Wadde nga ampuliriza ebigambo byayogera mu speech eno yali abyogeza bulumi oluvannyuma nga yakajja akwatibwe ku misango egyali emijweteke, omwali okulya mu nsi olukwe wamu n'omwali okwagala okuyeekera gavumenti ya Mwami Museveni, omwali omusango gw'okulumba poliisi, omwali
omusango gw'okulumba ttale center ku biseera by'okulonda akalulu. Kakati ampuliriza bino byonna ebisango abyali bimaze okuba nga bimujwetekeddwako. Kyokka ampuliriza tebyakoma okwo, wabula ne batta n'abantu abawerera ddala 10 mu ggalagi y'omubaka Honorable Muwanga Kivumbi. Kakati ampuliriza ebigambo bino Kirizagana yabyogera naye nga ali wakati mu busungu, ate nga ekisingira ddala okuluma buli kye yali ayogerako yali ayogera ku mazima. Kakati ampuliriza okusinziira ku fayiro oba okusinziira ku report His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu gy'agenze maaso n'okuba nga asindika. Report eno ampuliriza omukulu yakagenda maaso n'okuba nga agiwandiika alleging oba nga arelatinga ku bigambo sofa ebiri mu kubanga ate ampuliriza abitambuzibwa nga bigamba nti oba oliawo obulamu bwa Honorable Muwanga Kivumbi ampuliriza oba oliawo bwandibanga bwasaanyeewo dda. Kakati omukulu agambye nti we've received disturbing reports alleging that Honorable Muwanga Kivumbi was tortured to the near death of Kasenyi SFC military barracks and is now being hidden from the public while receiving treatments before he can be produced. Omukulu agambye nti tufunye reports eziraga nti omubaka Muhammad Muwanga Kivumbi ampuliriza yatulugunyizibwa ekisusse n'okutuuka ku ssa ly'okuba nti no ampuliriza yali obulamu agenda buluzinga, wabula kigambibwa nti akuumiddwa mu Kasenyi SFC military barracks okulaba nga bamuwa obujjanjabi ebiwundu biwone olwo alyoke aleetebwe mu public, ensi eryokeddemu oba oliawo mukubako eky'omulubaale nga tebasobola kubanga basobola okulaba ebiwundu ebibadde bimutuusiddwako mu kutokyalingibwa kwayiseemu. Omukulu ayongeddeyo n'agamba nti these reports cannot be dismissed lightly. Many of us have gone through similar ordeals at the hands of this regime and were deliberately hidden from the public until our wounds and evidence of torture had faded. Omukulu agambye nti reports zino ampuliriza tetuyinza kuziyisaamu maaso, tetuyinza zitwalanga kyakuzanyisa kubanga naffe bino byennyini ampuliriza bye boogerako tuzze tubiyitamu emirundi mingi nga tuli mu mikono gy'abaana abasajja nti ebbanga ddene abatuyisizza mu bikolwa bingi, wabula ne tukuumibwa okutuusa nga ebiwundu biwonye bye batutuusizzaako. Olwo ne balyoka batuleta mu public ebyaddala nga naawe kennyini atolina wosinzira gamba nti abasajja bankuba, abasajja bakola bati nga n'ebiwundu byennyini byawona. Kitegeeza obulumi gwe kennyini obusigaza mu mutima wabula nga tolina evidence gy'oyinza kunnyonnyola bantu nti abasajja bantuusaako kino. Omukulu ayongeddeyo n'agamba nti while the regime keeps the country distracted with endless diversions, it's over 10 days since our deputy president of the Buganda region was abducted in the broad daylight, and since then he has never been seen again. Agambye nti wakati nga eggwanga ampuliriza liri mu kubuzaabuzibwa ne zi diversion ez'okumukumu, ate simayanga bino muwulira ba honorable ba minister Nammere, ba minister Balamu bakwata ba commissioner, muwulira accident zifuusa accident. Agambye nti wakati nga eggwanga liri mu kubuzaabuzibwa ne zi diversion ampuliriza ziweze ennaku 10 bukyanga musajja mukulu Honorable Muwanga Kivumbi akwatibwa wakati mu lujjudde ng'ensi eraba, wabula agambye since then omukulu ntanaddamu kubanga bw'atyo alabibwako. Neither the police nor the army have accounted for his whereabouts. Where is Honorable Muwanga Kivumbi? Omukulu agambye nti kebe police kagaba amagye ateri n'omu yayogedde wa mubaka Honorable Muwanga Kivumbi ampuliriza wa gy'akuumibwa oba wa gye yatwalibwa, n'asigala nga ababuuza nti where is Honorable Muwanga Kivumbi? Honorable Muwanga Kivumbi aliwa? Kakati eyo report ya musajja mukulu His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu kituufu report eno ampuliriza nja kugirireetinga ku katambi akasoose okuzanya. Akatambi ako bangi mukalabye lwa nsonga nti katambudde nnyo ku mikutu emigatta bantu, wabula akatambi ako si katuufu. Kakati ampuliriza ku nsonga y'emu ey'omubaka Honorable Muwanga Kivumbi wenjogera bino nga ne leader of opposition ziweze ennaku 6, kitegeeza entuula 6 nga buli waagenda ku floor ya parliament ampuliriza ensonga gy'asooka okuraisinga y'ensonga y'omubaka Honorable Muwanga Kivumbi, wabula nga ne wenjogera bino ampuliriza buli waabuuza minister
akwasaganya bizinesi za gavumenti. Ampuliriza yeebuzaabuza ng'afuka anaaba, wabula oluvannyuma lw'okumulemerako ennyo musajja mukulu ono yavuddeyo n'ategeeza nga gavumenti weetamanyiwa Honorable Mwanga Kivumbi gy'ali mpozi nga babuuzizza amagye. Following up on a matter that I raised yesterday, we were meant to get feedback. I raised the matter of the Honorable Mwanga Kivumbi, who was abducted, and I used the word abduction in reference to the law, Article 23, because that's not what happened. The learned Attorney General did clarify and agree that Article 23 stipulates what an arrest should be, who does it, where is the person taken, access of the family, lawyers, and then eventually produced in court. Today is day number 6, and we don't know his whereabouts. The good doctor, or there's 2 doctors, the deputy lead of government business promised, promised that today he will give us a report of where the Honorable Muhammad Mwanga Kivumbi is. So I thought I should remind him through you to give us that feedback. There's another name that I've been raising severally, Mr. Speaker, even here, of a young man called Christopher Godi, also known as King Zale. He was picked up on April 21st by the military in Kamwokya. It's now 3 months. He's not been produced in court anywhere. If he did commit any offense, his whereabouts are not known. So we would like government to tell us where are these people, but also to follow the law. Really, that's our interest. And good enough, the Attorney General did clarify what an arrest should be. If somebody is suspected to have committed an offense, produce them in court so that the right thing gets to be done. But the Deputy Prime Minister promised us feedback. Yes, Deputy Head, you are now the leader of government business, as long as what is your response? Thank you, Right Honorable Speaker. As leader of opposition has stated, I did undertake that today, given opportunity, I would respond. When I left here, I got in touch with our security chiefs, the heads of security agencies, and they have requested me to give them a little more time so that they can facilitate me with an appropriate report to give to Parliament. Thank you, Mr. Speaker. Thank you. What is your undertaking about the second issue? Maybe I could request Honorable Lope to give more information so that the Deputy Leader of Government Business takes the information and act on them. Mr. Speaker, the second name, as I mentioned, I have raised it. This is the 3rd time, actually, because this person was abducted on April 21st from Kamwokya, taken by the military. It's 3 months now. He ought to be accounted for. I have also severally raised the name of Sam Mugumya, who give some kind of response. I don't know why we want to give more time for continued violation of the law. Because we agree, the learned Attorney General read to us specifically Article 23. I quoted it, and he was kind enough to actually bring the Constitution, and he read it. The Constitution stipulates how somebody, if they are to be arrested, it gets to happen, they need to be taken to police, and they don't spend more than 48 hours there. Either they are released on police bond, or they are produced in a court of law. Today is day number 6. His family doesn't even know where to visit him, if, you know, and that's stipulated under Article 23. His doctors, if he does need them, lawyers, if there is any criminal matter. So why should we allow for more time to continue violating Article 23? I find that very problematic. I had expected the good doctor to come here and tell us he is in this place, he is being produced in court today. Otherwise, even an hour longer is a continuous violation of the law. And it is not right, Right Honourable Speaker. Right Honourable Speaker, the learned Shadow Attorney General in a minute would like to give information. The Attorney General would only have right of reply to when
Their shadow could only shadow the real Attorney General. I think the matters are still at the level of leader of government business and leader of opposition. Let's resolve it. Mr. Speaker, I was giving information to my leader, the leader of opposition, in regard to why they normally delay. As a legal practitioner, normally I represent those whose rights are being violated. They delay because in most cases, those people who are held incommunicado are subjected to inhuman and degrading treatment. They are tortured, so they need time in most cases to recover. That's why they delay. That is the information I wanted to give you. The leader of government business, you've taken note. You've been, you know what to do. This is a very serious matter that the House needs to know. I believe that you will you be able to come back tomorrow or when? What is your new undertaking? Right Honorable, as I said, really for me to respond effectively to what Honorable Senyonyi has raised, I need the help of the security chiefs. I have asked them, they have undertaken to prepare a comprehensive report for me to bring here. I think let's task the law. I just have a quick request, Right Honorable Speaker. I don't know when the last time you had a quick. Butereevu oli ku mukutu gwa Uganda One Media bannange nsaba gwe wenna atanaba kubanga o subscribinga ku mukutu guno nkusaba okkiriraawo o subscribinge ku mukutu guno atubadde idol emabega kaawo olw'ensonga ezimu eziteebereka ezatutuukako nga tuvudde mu kalulu wabula twakomyewo tusobola okubanga ate atuddamu okuweereza tuweereza wano ku mukutu ogwa Uganda One ate ne ku mukutu ogwa Uganda 24 Media nagwo ojja kutusangayo ng'era tukuweereza. Kakati ampuliriza zezo ensonga era ye embeera eri mu parliament ne wolaba nti abasajja ampuliriza beefuniridde ku leader of opposition okulayika nga bamuwandula mu parliament kakati akeeko akazito ke batuddeko. Honorable Muwanga Kivumbi aliwo kale tukkaanye yayogera bubi nnyo n'agwanira kubuzibwawo mu state of the national address juzi president ng'ayogerako gye tuli yawulirawo amaloboozi agamujjukiza nti birabika ebyamutwala mu nsiko bizzeemu yatwanukudde mu state of the national address yaluga tebinnaddamu ffe betukwata tubatwala mu kooti yeeriwo ekooti ku Muwanga Kivumbi era amateeka geego nga yo gavumenti etambulira ku mateeka nga yakulemberamu n'okuba gassemateeka kwe tutambulira kandi oza yali pulezidenti yennyini ono si yali pulezidenti nga ssemateeka kwe tutambulira abagibwa bino bigenda mu maaso nga ssemateeka gwe yakulemberamu abagibwe nga pulezidenti ye pulezidenti nga ne kooti zennyini tezeetengeredde omulamuzi mukazi wattu oba musajja wattu naye anoonya ekyokukolera ng'ekitufu akimanyi nye ng'alina kusooka kooti eyimiriremukko agende mu kasenge abuuze then yeyeba kooti ate yo palamenti ndooza tetuyina yo beekolawo ki simanyi sina namanya gye n'omuhoozi naye ku mayinja g'ayina ndoozi naye eveewo obuvirumu etusumbuyira bwereere bw'abaawo abamanyi ebirina okukolwa then palamenti ebyo tutawaanyizaayo si ye yekka asoose okubuzibwawo Honorable Muwanga Kivumbi bangi abatamanyiddwako mayitire nyina byesaagala kuyingirira naye ate olumu owulira nga anjala kukola disclaimer oba okulongoosaamu waliwo akatambi akatambula ku social media akalikodingiddwa nga kagamba vice president wa Buganda era nga mukulembeze wa national platform Amyuka Robert Kyagulanyi Ssentamu president Robert Kyagulanyi Ssentamu
Honorable Mwanga Kivumbi nti yafudde. Njala kugamba nti abika yabikanga. Njala kugamba nti abika yabikanga. So eyakoze akatambi ako mu lugano lutufu tuga nti abika yabikanga. Njala tegeeza bannankyukakyuka bannayuganda mwenna gye musinzira okulaba akatambi kano. Honorable Mwanga Kivumbi gyali mulamu akyali mikono gya mutabani wa Museveni Kasenyi oba gye mumanyi ng'etabi ewali SFC Mitale Barracks gyakyamukumidde. So akatambi akafulumye eyakakoze yenna tukwebaza kyewakoze kirungi nnyo naye mu Buganda tugamba nti eyabise oba abika oba eyabise yabikanga. So tukwebaza okubanga akafulumiza naye njagala tutegeeze eggwanga n'okubategeeza nti Honorable Mwanga Kivumbi gyali ali mikono gya mutabani wa Museveni Kasenyi Mitale Barracks ya SFC oba gye muyitanga ekatabi gyali bulungi nnyo akyamwina. Kiki ekimubeezezaayo? 1. Mwanga Kivumbi si muntu omwanga okumenya okuteeka ku maviige musajja muisiraamu ebyobufuzi abiruddemu talyankuzibwa ate naddala ng'akkiriza Mukama we Katonda n'emyaka gy'amuwadde okubanga badde akyaliwo. So buli kintu kyonna akirabye newankubadde muyinza okubongola kali mu DP yafaafaga neevaawo najja mu national platform be yali nabo ne batulyamu olukwe ne bagenda ye n'asigalawo n'asalawo akolera eggwanga lye. Byonna ebimutuuseeko tebimutuuseeko nti abadde tayagala nkyukakyuka abadde ajagajja badde alwanirira era obugumu bwe n'obuvumu bwe bumuleetedde okutuuka kweno embeera. Naye njagala kutegeeza bannayuganda n'obbagumya Honorable Mwanga Kivumbi gyali ali mu mikono gya Daily Drinking General. Kiki kye bamwagaza? Bamwagala omwenyigiriza mu ngeri yonna esoboka bamuteeke ku maviivi agwemu essuubi akkirize enteeseganya wakati we ne Museveni. Era wetwogerera essaawa zino Muhoozi n'abanene mu gavumenti saako n'abayita ba opposition bagezaako nnyo okunyigirizaako Honorable Mwanga Kivumbi agonda sinkana ennyando ezofeeri. Naye njagala bagamba essaawa zino okusinziira ku bye mbagamba Honorable Mwanga Kivumbi akyakombye kwerima. Agamba talina nsonga lwaki asinkana Museveni, talina nsonga lwaki ateesa ne Museveni, talina nsonga lwaki yeetondera Museveni ku kintu kiri kyataakola era kyatalinaako mutwe n'amagulu. Ye agamba nti nze okwetondera Museveni oba okukyusa statement zange bwe mba nga wakufa sina kye ngenda kugamba Katonda oba Allah nti ate nakyusa mu bintu byaliwo n'enjogera bino lwakiri nsigala ku mulamwa nti abaakola ebikolobero byonna Katonda abamanyira abalaba nsigala n'ebiga bye nayogera sisobola kulya mu nsi yange lukwe. So njala baga nti Honorable Mwanga Kivumbi gyali akyalemedde ku nsonga ze kubanga musajja mukkiriza muisiraamu akyagaanye naye nga kyonna ekiri okumunyigiriza mbwasinkana Museveni. Era bw'anaaba agaanye okukkiriza toza kijja kwetaagisa ate ennyando kennyini okusituka ajje mu tokya kyemba za mutabani we Kasenyi muje muyite Katabi agende ayogere naye. Naye okusinziira ku information yankusose zange akyakombye kwerima agamba tasobola kulya mu nsi yerukwe, tasobola kweryamu lukwe, ate byayimiriddeko bye bituufu kubanga tattanga ku muntu, talina gwe yali abbye, talina gwe yali alumizza. Kati kigasa ky'okuvaayo nti agenda kukuba mavi yeetondere omusajja yamukolako ebikolo binanta abantu mu maka ge ate amwetondere. Ekyo akyagamba tekisoboka. Kale yembera njagala obbagamba nti byonna bitambula ku mutimbagano abika yabikanga ne Honorable gyali. So mutegedde bulungi nnyo ensonga eyo. Bwe mmala okuyisaawo ensonga eyo Museveni ajja kugenda, Uganda ejja kusigalawo, ennono z'amateeka zikyaliwo. Kababeera abakwata mundu abasiiwuuka empisa amateeka gamala ne gabalya. Mukimanyi nti eyalumyanga abantu ebivu ng'abateeka eyo mu basement nga yowaseemwayi n'olwaleero kati mulye gyali. Ebbanga ddene tubagamba ku kale Kayihura yagambanga nti essaawa 48 tezimumala kutwala muntu mu kkooti nti abatannamala kunoonyereza. Seruka Mama Yute bebakwata kulirye ng'awoloma. Kale Kayihura yakaayana n'agamba essaawa zasusse 48 bakyanterese eno. Abo bennyini abo abatukolako ebikolobero abalina emmundu abeewaana mugenda kutuuka ng'ebyo byennyini bye bakola ebikolobero nga balowooza bakola mateeka nga bye bibakwasa. Ekyo nkibabuulira. Era bwe mumala bye mu abaana baabwe bakyala baabwe
batata baabwe bamama baabwe mubabuulirire nti ne Kasimo Bula yalina amaanyi yali inspector general wa police yatta Ddungu. Kasimo Bula bamuwanika Kalabba yalina emmundu ne zibbomu. Kale nno twebuulirire tuve mu bikolobero. Buli alina gy'atule tebakulimba mbu emmundu yeefuga ensi. Ekirina okufuga ensi mutwe. Teri lutalo lwali luwedde na mmundu. Buli lutalo luggwa na peeni na lupapula bassebo ne bannyabo. Muddeeyo tugende ku bugunjufu bwe buba butulambika. Museveni yeerabidde nnyo. N'ogamba nti kituufu abantu okubakwata ng'abamagye be babakwata balina okukuuma ensalo abalina okukuuma Uganda ng'ate be balinyirira eddembe ly'abannansi. N'olowooza gwe mukulu Museveni tusobola okusirika obusirisi. Ng'otuuse n'okussa ekikono ku balamuzi n'otuuka okugamba gwani abuuza n'ogamba nti abantu tebajja kuddamu kufuna bbeira abali ku luuyi olw'opoozinga ye gwe mulamuzi. Awo n'ogamba gwatuddeyo nti tukyalina obwetengereze bw'ekitongole ekiramuzi nga General Museveni agamba nti tebajja kufuna bbeira ate nga General Museveni si ye mulamuzi. General Museveni teyasaba bwa Chief Justice, yasaba bwa President bwa Uganda ate nabo teyabufuna yabwekakaatikako. Ate kaakana ali mu kulagira abalamuzi biki bye baba bakola. Mu ssomero ly'amateeka sisomangako nti ne Museveni yaliyo. Si y'omu ku bamanya abaliwo ku nsonga z'amateeka. Ebyabajjeno byabajjeno. Bwe tujja ku by'okulwana obulabbayo obukenuzi n'obulyake mmwe bakafulu. Naye bino eby'amateeka mutuleke ffe ababa bataputa. Wano waliwo okulinnyirira eddembe ly'obuntu ng'ate kkooti yeekozesebwa okulinnyirira eddembe ly'obuntu. Abalamuzi balinnyirizi ba ddembe ly'abuntu. Tekyewuunyisa Chief Justice wa kuno olwamulonda mu bintu byonna ebinyigiriza ensi eno. Obulabbayo obulyako obubbi obuli mu ssiga eddamuzi. Okukandaalirira kw'emisango obutawa bwenkanya abantu ye yalabayo kyakumwogerako ku social media. Obuwambe bw'abannamagye bwe baatuleetako bwe bamala okukussa mu basement ne bakuba emiggo ne bakutulugunya ababya abo abatemu. Bwe bamala okutulugunya ne bakuleeta ne bakusuula mu kkooti nga bwe baakola wano. Mujjukira olunaku olwasooka ababya abo abatemu abasibira mu bbwa abafuzi ab'enkanu baasindika wano abasajja n'abakazi ne bajjula mu kkooti. Abali n'ebitengi abambadde batya ensi erowooze nti abo bantu ba bulijjo be bazze. Kumbe b'amagye be bakoze eki be batuddeyo. Ne bamala ne balagira omulamuzi aleme kutuukiriza ebyo ebirina okukolebwa mu mateeka. Ani yali akirowoozezaako nti omuntu ammibwa bbeiro n'atuuka mu kiseera w'alina okugifuna ng'eri mandatory nga bw'eri mu kawaayiro 23 akassemateeka. Omulamuzi gwe twasoma mu kibiina kye kimu n'abanga ebyo tasobola biraba. N'atuuka n'okugamba nti awadde ebbanga oluuyi luli lwe tuvuganya nalwo lugende lukebere. Oba ddala bye tuleese bituufu. Ani atamanyi nti buli LC alondebwa nga gavumenti yeeteeseteese okumulonda. Ebbanga lye mumaze n'omuntu nga mmwe mumuterese ne mutalaaga wonna n'ewa kojjaawe ne mutuukayo. Naye mugamba nti tetumanyi gye tunaamusanga bw'anaatubulako. Bwe twabadde mu musango gwa mukyala Matembe, State Attorney yagambye nti omuntu ono n'ewuwe yaddukayo tetumanyi gy'abeera kati. Teebereza endowooza efaanana bwetu. Abamu babalagira ne batuuka n'okusiriwala olw'okubanga ly'ekkubo lye balina okuyitamu basobole okusigala nga balamu nga balina n'emmere gye batwala eka. Balamuzi eno gavumenti yamusibira mu bbwa. Kye bakola bakujwetekako ekisango ne bakutwala mu basement naye ng'alina okukukwata oba okukuyita ojje ku poliisi alina kuba mu poliisi. Bo kye bakola bagenda ne baleeta ab'amagye ne bajja ne zidroni okuva ku ntandikwa mu ngeri ya kutiisatiisa bannansi basirike baleme kwogera ku bikwata ku nsi yaabwe olw'obuwambe zimu abamu twasoma nammwe ne mu kibiina naye mutuswazizza oluswaza. Bye twasoma si bye mukola. Muganye okuba abavumu mulowooza nti Museveni Katonda nti yababeezaawo yabawangazaawo yanaabawa ekyokulya. Muswadde olw'okukola ebyo ebyagadibe nga lye. Amateeka gakyaliwo. Ate ojja kusanga nga nammwe bennyini gajja kutuuka gabalye kuba mmwe musazeewo gayisa bwe mutyo.